azura mazima kwa nukuchana ya fiazura mazima expressa ndo umu anukatane the unbogable guy, the guy that your mama owned about tenemtesho kona Derek tuli wano wa makagarasta tuli mkubala ensimbi bazita nthimbi ya man ya anaga ukazi wano abakazi mkule nyo sente mkule sente omukazi mwakula sente ayugeza amanyi wanai Omukazi yango ba mu nyumba munuga ge bintu byangenda byekolera ko nze byangenda byekolera ko umara baba biganye kangenda ku plan B so tayogeza abakazi banaga anaye abantu ba mukakaza the animal ba guys like that choma mount about to tell them to sokola daru ke kwetu yinge dena yo tukukuta naye wetukola wetcho barabara kabisa ngaba tukola bulijo ngenda so kantu mere ka abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali Singapore abantu abali whatever you watch us from America I love you so much abantu abali tu abanda bila mu Switzerland I love you so much abali ya Bulungereza I love you so much German people I love you so much abantu mwena mwena abali ya Bulungereza mwe bale tu yambako fa ba mani okugoba sosha twabane twamuonye banaye Anang, baby face, na yewa na kadivanu keterere kadi ke utulebi aseno bilo, bilo na. So amba mwewa le nyu mwewa le dada, West Shore wetu yingi dom na te ato na kulele. Abantu wali Congo, I love you so much. Wali wherever you watch us from South Africa, abantu wali Rwanda, Burundi, Kenya, ni napenda sana. Tanzania ni napenda sana, ndo napenda sana. Wabula, ngasina wakina wale chintu chengendo soko baga, babana nge mwewa, kuwa chevi. Mwerewe gende reza. I repeat this one, kwa chenye mbele vege ndereza. Nyo, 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 I repeat this. Chino ngeenda choo gena almost mbele show. Mbwotu nulida okutani kwa omwezo gomu samu paka nakati. Bankuwa cheyo banji wa fude. Mbwotani kwa tunudu okuwa omwezo gomu samu paka nakati. Uja kuulida, sima nyo mwana nkuwa cheyo ya fude wati. Sima nyo ni ya fude kutuko, sima nyo ina vichi. Na ye mwalimu tudekao ne mwe uzalu wachi mutandiso kutuka, kutuka uwe mutio. Lwaki buli miezi kwa jito kanga mwagala kudde wa mwenga mwagala kudda mu mweno mu Uganda mwe muita Africa manyi abantu abali ya Bungereza bichi bansanyu sanyi abali mu nsi na dale za mu European countries babali wogera ku Uganda bagamba Africa mulongo mwa Australia mfutu video ko nyina yaga when I come to Africa this is Uganda it's not Africa it's Uganda it's not Africa so otherwise awana okuvana dala bada bava mu Arab ne mu European countries bakuba muntu bwabanga afunide ekizimu mu European countries test chiwa wala nyo ngo muntu afunide ekizimu munsi za Arab ba mu Arab countries so abana botuno okuba mwezo gwo musanfu paka nakati bafunde nyo abana bese abana batuse kuno ne bafa omwana namala ko nakulu mu biri nafa muyina nyo obujanja Mwebulirwa mwebwo mwagala okulinnya nyo mwagala okudda ne mutandiko gamba buli muntu yenne wakane mutandika abandange gamba ne jime mugambe enkomawo gamba ne Paulo laba ne mulirwana wa folia wa manga olipo na bagambe enkomawo gao gamba ne jajja wa jajja nga abiri nino komawo abiri nino kubera ku kisawe ne mutanne ne mwasamya nyo bumwawe mwene mutagala na kusirikana mu wadde mugenda kufa nze nino mukazi juze yanko bire simu Nangamba aliwa ali idudi. Nangamba aina mwala wegwe yali ya sende. Ne mwala wayagala kudda. Ne ano nyangeri chije basuja stopping umano yali mekomao. Imagine. Yali ya sende. Umano yali mukomao. Taina sende. Yese sende tezili u. Kati ano nyangeri yoku stopping umano yu. Uloza chichicha hapangiru umano yu. Sende ya zili ya completely. Nangamba umaru mbade nsava mkwega hile mkoze ntio kulaba ngo mano yu at least tumugule alime kutuka kutisawe ntewe because of kande we kumina mnana nabulia kati imagine abana vetuze abana botunulida bankuba cheo kufu mwezo guomu saamfu paka anakati abana baji bafude bafude neemu inanyaka janja Bubu gendo kulinye nyo nile mutani mbalaba ne kuchati wanu. Sima nyi, timu 2021. Timu sima nyi February. Sima nyi timu December, where are you? Otuka diaviri, asatu, ana, wichi. Notuka no gamba, abaliruana, mumu, nzija. Mugenda kufa. Poga mzula mazima, tulikupuchoe ya, I'm sorry, you know, bana bafunde.
nzo mukazi wewe yangu bide simu ne unyiza nokwe unya na mu recordings chikuli simu yange recording I'm going to play for you audio mumulire wera bamanye dozi lyo yo mukazi tujukira program ya Rasta mwetwali wa Rasta ya ba, mukazi ba bagiza ako na alemera mu nyumba but nabade ndiyao mchala nanku bile simu nanga bantu batuse ku kunzikiriziganya iyo nayo naje batuseko era right now bakiriziganyiza Rasta bamweya akasente sente zali ezama mu kado bibiri ngabo nava wa no mukazi ya yali anambi agenda bia kwa tamu kwani manani kitana ngamba umatukoze tutya so today nenge ngezako okogera ne Rasta today Rasta nangamba kiriza kusente zali ezama mu kado bibiri bamweka kakadde kamu naye alabe ntandikwa watambula era nomukyala naye nemwegaire nagamba okay akakadde agenda kampera wetuusa wano ne bankwasa akakadde kakano nkaina mu ngalo zange aka Rastafarian. Otherwise abatajukira program jenyogera kongenda soka mflashing ako katono nnyo emabege byali woko program jetwasembayo yeah exactly jetwasembayo dano fanya tukomeo. Okay, so that's how the flashback was. Flashback about your yali. Rasta. So kanso kembu za Rasta. Ngo dugadde muganda wange. Ne jake cho yamba de dugala. Muganda wange bizibu bya binsumbwa. Ebizibu bya nyina binji. Ebizibu na bindabo chuse odugadde onaona la bengo ezo yamba de muganda. Techo sina che chikorea. Aje che chiriwo. Kubaka tingenda kubona bona bonyi. Njagala soka kuboza. Ngasina bakutuka ko lyo muchana. Oina che wejusamu. Ntosanga wakole ensobi ku oli omukyala. Sina kyenne njusa angende n'ekiriwo embeera y'ensi bwetyo. Embeera y'ensi bwetyo? Yeah. Waliwo lwe wajjusa n'otuula onogamba singa omukyala oli tewamuvira mu buntu oba tewatwala mpapula ze wandibadde essaawa zino oli mu bulamu bulungi. Ekyo kibaawo naye ekijjo kireka n'ekijja n'ogenda n'ekiriwo. N'ogenda n'ekiriwo? Yeah. Na kyenjagala okubuuza ekirala. Oina chobera kao no gamba ntino mchalo olio mumisinga echo kibamu muri mutima no dango mumisinga no misinga omisinga na good life iya jemba dem nenge bizibu ebyajja je bintu sizza ate kyali kwejusa kangende ne kiriwo Insonga lwaki olaba nti ndi mu mbeera bwenti kuba nange muli kiba kinnume banyiike ya maanyi nkulaba n'engoye kwega mu mutwe yakulaba oli Rasta olaba we enkyukakyuka n'emirimu engoye ez'oyambadde jaketi eddugadde ate ng'olina maama bebi wano sikutegeera maama bebi abadde takufaako ekyokunfaako kati gwe ky'olina ommanya nti ndi mbuzibu ebizibu ebyo bye birina okunyiga
ndiyawo sina kya kikolera nga bwe nkugambye kangende n'ekyo ekikolaki ekiriwo ekize buli ekijja okireka n'ekijja kuba kiba kyakolaki kiba kyako okay otiriddemuko because twogeddeko ebintu bingi nga tetuna mateeka mu kamera njagala okubuuza oyinawo otiriddemuko mutima ngugamba kati embeera bwe nadda mu kyalo ngenda tandikirawa embeera eyo yo yesinga n'okunneeraliikiriza era okulaba nga ntunula bwenti nga bw'omanya embeera y'omukyalo nga wali wavaayo n'ofuna wojja akanyunga akawogo sikakumala kugamba nti kalina kye kagenda okutuusaako wabula ng'oli mu nsi etambula naye ate bw'otuuka mu mbeera y'ekyalo enyiganyo muganda wange naddala kati ku myaka gye mbadde mmaze ndabira ddala nga Rasta, kubanga liyomaze n'omukyalo oyo. Gwe muli, oyinza okubanga otya okwogera mu maaso g'embwa oba olina ke wali osevinzeeko gwe ng'omuntu omukulu oba ke wali weekoleddewo ng'ogw'omuntu. Naye gwe mu kubeera okubeerawo kubanga liyomaze n'omukyalo oyo eriko n'okweza mu myaka esatu, tolina ke weekoleddewo gwe ng'omuntu. Siina lw'ensonga mbadde mmanyi nnatuuka nnatereera. Gw'omukutereera okutereera okukwo nga tolowoozaamu oku okwetegekera. Ekyo kye saasooka kulowooza. Era ndo kyekintadde mu mbeera eno yonna. Gwewalowooza nno ojja kubeera mu bintu by'akazi. Nali mmanyi tujja kubeera ffenna tukwataganye tugende mu maaso n'obulamu. Okay. Kansooke kanzire eri omukyalo. Kangasirawo kudda eri omukyalo eri. Kanzire ku gwe. Olowooza akakadde kano. Kagenda kuyamba mu bintu bingi. Tekasobola kumalako konna. Kaba katono. Kasente katono nnyo. Naye olw'okuba nti kye kiriwo, bagamba tezibuuse. Adda na lusoggo. Tezibuuse adda na. Nkuba nti ne wateekamu essatu. Era oli ajja tezibuuse naye ng'olusoggo akola ki? Azze nalwo. Tomanyi kiki kiri munda. So nange kangende n'ekyo. Ngende njiyeyiza okw'obulamu, sirina kye kikolera. Okay. Yeah. Okay, maama, gye baleko. Kye njagala okubuuza. Empapula Rasta ze yakuwadde, okakasa nga ze zizo zennyini, bwe zityo bwe wazimuwa. Era nandibadde sikuwadde ssente Rasta kuva mu byange nga tampadde empapula zange mu butuufu bwazo. Naye nze neebaza Katonda nawe Mr. Umar nkwebaza kubanga onnwaniridde nali nkugobye mu kusembayo nga ndaba naye weegasse ku bantu bali naye nagenza okulaba nga gw'olina okunnyamba naye nkwebaza weebale kunnyamba kuba kati ndaba ntuuse ku nkomerero omulenzi agenda kuva mu bintu byange kubanga ndaba nga bwe kineeyongera okugenda ewala n'abiremeramu omwami yangamba nti obudde gye bukoma okweyongerayo ayinza okwekyusa ate ng'ateekateeka mikolo. Kye njagala okubuuza. Yes, sir. Oyinaka w'otudde bwe wejjusa n'ogamba nti nno omulenzi ono bw'anvaako nkyamwagala nnyinza omusuga. Siina kye mwejjusaako. Nandibadde mwejjusa nga siina we neesigamye. Naye kati okusinziira nga we nafuna we neesigama. Siina we mwejjusiza. Ate biri byagamba nga raundi ze yakuwuba ezo togenda zejjusa kuzimisinga watya nga gw'ofunye oli n'atuuka ekiseera n'abeera nga tamalaako tojja kujjukira Rasta etaano zendino yee kale singa omuyaye wange abaddewo singa kiri bwe kiti ebyo Mr. Umar obeerako awo n'obirowoozaako naye mu myaka gye ntuuseemu sijja beera ku bulamu bwakwegatta obutalinawo kye bunnyongerako yeye ensonga esinza okumenya singa twali twegatta nga alina kyannyongerako naye kwegatta bwegasi naalya kwegatta yensonga lwaki nayagadde ensala eddiiro neegatte ku musajja agenda okunnyongerako okwegatta tekwekyo kugenda kunnyamba ndi myaka nkuze ndi mukyala mukulu n'abeerako ebyo byakwegatta abaana ndi bagamba nti nali neegatta bwegasi na Rasta kati ng'oggyeeko abaana be waleka eri omusajja okyasuubira okuzaala Njazaalayo omwana wange omuba babiri. Kuzaalira oli? Muzaalire. Lwaki towazaalira Rasta? Rasta naye sula mumuzaalira kubanga nali mumuwasizza buwasa. Naye ate oli omwami n'agambye agenda kumpasa. Omusajja akusasa ne mwaka. Oyo omwami bw'anaakira ku makya n'akuwasa. Ogenda kuva wano ogende mu wuwe oba? Sisobola ye muwasa kubanga omusajja ye alina by'alina ne bintu. Ojja kuva n'ogende wuwe. Wano ngenda vvaawo. Kati lwaki towalekeddewo Rasta? Ngenda teekamu abapangisa.
Lasta nga mulekera wonte kwa sita ina muwadde omwana. Chie chitu katani lasta ichamani. Lasta mkwano. Kwa gamba. Kacho mkwano. Gamba kati. Lasta afuse nga blazo. Nega sebo. Tunuli romsaja kati. Akakade. Nega tunuleba zimadala. Tunuli romsaja kati embera jata. Ngabu kwa tunula. Nanyike no kwa nyamira. Kwa gamba ringo mpua afude kati. Minsta umarumbi itu yona. Tone nyazi. Nenya lasta buongowe. Lasta yasule dukari yangi. Ngabali yane mkazi wenga anze simani. Yandi badabala. Njio mkazo ono mfunya inasente kama mbenga nangi ni nake neiza ke neplani ingira. Ita nchigamba wabuka wunaba fumbirwa. Bala njio fumbirwa wala woka seda. Chiri ingaba leba wala wafuna wa sugar daddy. Togenda mube ilako mufi ilako. Mube ogendoko lebibyo. Neira stai ya banga bali ya buliite ya logo zanti obulamu obuja maso ngenda kola antia. Kakati akadeke muwade. Oba bakalira mkuo, oba transporti, oba chi. Na yenza aleme kumkolimira. Kubanga sinali mutere de mali. Nali muwaddo omukisogo mukisagwa ndibadde gumala okubulukuka yandibadde ina watuse. Naye bwali busiruko tone nyanze ne nyabuongobwe na busirugwe te yasobola kulowoza nti mumaso kina aba kitya. Yalowoza nti abiye mpapula. Nalowoza nti amaze. Sigenda muchu yalowoza nti omukwano gwisobola kuchuuka agenda kutugenda kubera bwo kyopaka ne atengo lunse bintu bichuuka. Kati ebintu byachuse kati akirize kiberebwe kityo. Agende ne chemu wadde nyamintu nokayana eri munkwawa agende na akakadde kubanga mukisoka nali muwadde duka nga muwaddo bukadde bibiri ne yechanga na agana singa yakiza nabukirawo yandi badai na chafunyemu ne ati agende okulowozo kwalenga nange embuse kananga amagezi gachuse kakati ya wagende wadde yese oina choduka chotuka kawo na wejusa olnakulu wakera ku macho gende eri seka okulaba ntino ologarasta ne jusa muko olwo kubanga yannemerako. Nendo uza nto sange sala za sheka. Zai tulomulezo no kunde mela. Kubanga wenapendo kujire uo. Nalimu mugobi ya banga. Watu kwa gamanti agenda kwe tukila muri yangu wange. Bandi gami ya tinsada somana wa bandi. Bankubanga bantu bantu manyonga baga amba. Wakoze somana bandi omtobi chibichi. Wakoze somana omtobi. Katisinga yetuga. Chandi badde chibira chibi. Kati sala za sekezo. Zamwe tulo kunde mela kwa kunesi bila kwa. Nemba anga mwesi bideko. Echo chonche jusa. Kuluwa mazi gano shika kanyampa ati wabaye basemu masi leka mazi imbe abele wangeye komu ila bizabala labi chibi chibi. Ebyo mjidawu ne mbye jusa ni ngama tusanga tetuwa ntusena mukamera. Na ndibade mga matilasi tankukoye tambula dayoje wavade wa mwe. Na yebyo esala zande tido uzibwezo kubanga ya nemera ko na mfuki lechizimu. Kati cho kumantu ni wakena kumachana umuloga. Yes. Cho wachimu sasula mochingo mgo sasula mwote ya kuloga. Nia kema nangi mkuru umara. Nawe yezo. Eyonso, abakazi baloga abasajja. Ebyo byola banze ebyanga ate ebyo okusaba obusabe hey, amazzi. Abakazi baloga. Abakazi baloga nabo yinzo okubanga oli waloge bwako. Nze sina mukazi sina wasa mutaso okola. Ne bagalo friend baloga. Hey. Si mukazi yeka ku wasigo wasiza makati ya kuloga ne bagalo friend baloga. Ne bagalo friend nayo sina. Oli kechijamu wendo ye. Ne bagalo friend bya bingana ishakeza nono kati muloge. Kwa nyo wala wabulaba msaji wa tuka na amaguka. Na munga mafuga bulunye mutoka na amaguka. Chegeza sewe chikuta ambulina kose. Tuke na amaguka saa kuminabili ya inakuda waka. Na munga mafasajia. Tusoke kwa nitiga show. Hati waka. Balo galuga dache. Chegeza bakazi mwena mwili waluga. Abakazi abasinga baluga abasajia. Katinze chenina kwa. Hati kwa chenyu miliza mwaka wanga waluga rasta. Samu, ate samu loga mbubi. Muli mwa abakazi abaluga abasajia ni waluga mbubi. Na amuleka mjesti kasala kubo, nga manjibu kukula buko yisane nga amulete ya neka tulaba zizine sawo. Na amuleka jesti kunja galabu agazi. Sina che na amuleka antio obamu muunze, obamu mkulechi, na amuleka kunja gala kubeda wange. To inza kune nyangale bo inzo gamati mfasiza mkazi wange njagala njagali. Nzenda kula dagari ya mkwano kubeda wange. Saa amuleka antio obamu muunze. Oba mukolechi nedda na yaba kazi ba unza abasajja no sango musajja ngatambula mukubo ngayogera bwogezi yekanga alinga mulalo kati bogamati zinaloga lasta ngacha swano oko gacha jukana nya jukana abana bajukana ne munne mukshalawe sina chinna muloga chili yawo cha nawe musajja watu bwali enawe mulume eyo jola ba woman alowoza byabaddalia alowoza abadafu na kumukeeka alowoza bulamu bwabaddali mu bulungi enna kutaina nina kundola jayina agenda kudda mukyalo. No mkazi na habana. Babadi mafuna sante nga basi jia wange nga zuwele za mchalo. Kati ye uza agenda kutandi kila wa. Yeye na kujola bajari mu. Taina na kundola jari mu.
Taina kizibu kirala kyalina gwe ngwa mubuzi. Alowooza ntandikidde wa. Mu bulamu ng'akeera dining ejjudde ebyokulya, ekyemisana kimusanga ku mmeeza ng'omwami wa waka. Kati alowooza nti ngenda tandikira wa. Naye nga nakigamba mu ntandikwa nti yasita, ebintu bino bikutte bubi. Kati ke kadde, odde gye wava, ke kadde odde mu mbeera ye wammwe, ke kadde. Oddemu nakuyewa. Nacha kukolera tena akola ki? Nasazeewo, nasazeewo kamende ne. Ogenda kudda nga nti ogenda kuddayo. Nokambu walira makayo nga singa sajogwa. Wano kwange. Nga ugali ne kugama nti ogali nye jegava. Wali baddemu nensonyo mwana w'omwana nga bonda bomuto. Nze kuzala. De wanye kone kitabo tebaliyo nze kuzala. Nze sikuzala ngako. Singa mmanya nokwata kunji nompe ekitiibwa. Nazo omuntu yali akulabira okumala emyaka esatu sina bya kufunyemu. Nti wali onyagaza. Nga nzompisa buyisa uno nga nompeemula. Simanyi na kumanya bana. Mukamera bonna n'omalamu wadde akatibwa tewampamu wadde akatibwa wadogamba nti nti omukazi ono. Kamuwe kitibwa olw'ebbanga lya mazenga andabirira. Nga nakubeererawo. Balamu emyaka esatu nga nkuliisa nkwambaza nkuwa buli kimu. Sina kya kikola. Naye n'onfuma n'onsensebula. N'oleeta eby'omusenge n'obiteeka mu ddiiro. Anti bye wali oyagala. Bye nali njoka singa mwankwata bulungi. Osanga wandibadde ofunamu n'ekinene. Oyinza obwavu, oyinza obutabeera na mpisa. Kati genda obonebone. Bwe mba nga nkugula genda ofuna omala gw'ofumbira anti mwe mwamanyira kufumbira. Mama njagala kubuuza. Sina kya kikolera. Oyina olunaku lwe wali okeddeko ku makya ne wejjusa okubeera n'omuvubuka omuto? Nkyejjusa. Lwaki wejjusa ekintu kye wawunyumibwa kye wawoomerwa? Kati nedda, nagamba nti omukwano tegwebuuza mu ntandikwa. Kubanga ono omwana namukozesa nagamba yali ankolera mu kyalo. Nga muvubuka bwa mpisa. Kati ati eby'omukwano nagamba tebibuuza myaka. Anti katugulwaki saa zino kyejjusa kubanga tebibuuza myaka. Anti omala kwekoona n'olyoka ojjukira okubuuka. Kati nange neekoona. Ngeza okujjukira okubuuka ate nga mmaze okwekoona. Yesonga lwaki nayejjusa ne ngamba ekyanjagaza omuvubuka ono. Ate bannange n'okwagala omusajja omwavu. Era nze mpulira nnyo abantu. Famire enjavu si nnungi zeesembere. Omuntu omwavu aba ayagala kufiira ku bufiizi. Kati yamanya nti atuuse ewange n'amanya nti atuuse obulamu bukomye. Nti wali oyagala mwakifuba. Olwekoona. Bwetogamba ku myaka gyo wanyina gyonna, myaka gyo, wali tokimanyi tuno okwagala omwavu kiri. Saabirowooza tunamanya nti bwe gamba nakola ssente ezange. Namala, ne mmanya nti buli kimu ngenda fuga. Ne ngamba nti omulenzi ono bwe nnaweeta ne mba nga mmutuma ne muteeka mu bizinesi zange ne mba nga ntambula nga zente mba ne ndeeta emmaali, ajja kusigala nga controlling emmaali yange. So n'asitula obusiru n'asitula obwavu bwe waabwe n'abutuuza mu maali yange. Nadda mu kunziba nadda mu kunsuula busuuzi. Yandibadde singa yalina amagezi yandibadde afunyeemu ebintu ebinene eby'amaanyi. Naye ate obusiru bwe yalina ssente bwe yazibbanga nga baziya ne mukazi we. Ne ndowooza nga bamanyi nti baatuuka mu ggulu baamala. Kati obudde butuuse. Kati lwaki gw'okyo okiraba kati? Naye omwe yakuwuubira nga wali tokiraba. Omanyi nze problem gundi tu mmanyi mugenda kwawukana ne Rasta. Naye njagala buli muntu ayawukane ne munne nga muli mu mutima ayabizza gwe. Gwe muli olowooza kye Rasta kiki kye yakukola ekyasinga okunyiza ennyo. Ekitwatulire. So that naye ne bw'aba atuuka eri oba akusaba sole oba akusaba musonyiwe omusonyiwe. Ekyasinga okunyiza ku Rasta. Kugamba nti agenda kwetugira wange. N'okuŋŋamba nti obuubuuza empapula zange ze nnamuwa nga tuli mu mukwano. Empapula nga yazibuzaawo dda. Okuzimusaba nti mpa ebiwandiiko byange nga abigaanira. Ne mmanya nti omulenzi yajja kummalawo awo obuzibu we bwajjira. Ate n'okuzibuka amaaso okuva akatambaali. Nga ntegedde nti abakazi si ffe tulina okuteeka mu basajja. Nafunye omusajja agenda okunteeka. Tetwanditudde ne tuteesa nze naawe. Naye ekikula ekimuleesezza ab'empewo tuzze tutwereega. We twali twefuna twefuna aba. Agenda agenda okujjukira okugonda. Okitegeera embeera ye erese bamukadde erese buli omu kugaba bintu bikoze eki. Byasanyuka. Ebintu bisajjuse. Kati gw'oba onaamukolera ki oyo ate ng'obadde otuukiriza ky'abadde ayagala. Kyekyo naawe ky'ovola bannakyankalana. Mulwesa, saawa zino oyinza okuwulira muli mu mutima toyagala kwetondera omukyalo oyo. Obuzibu bw'alina omukyalo oyo. Tateeseganya naye. Mulimu mutima ogenda nga wandi. Mulimu mutima nandi kyagadde. Okumwetondera. Kubanga akakasente katono nnyo. Okuleka wantu wano weewata akakasente. Tekamala kumbonaabona gye ngenda ate okuddamu okubonaabona. Okitegeera. Kati
n'ebyoko gera nyina bitono ge mazima kubampulire nyike numa maziga gakurukutira ku mutima bwago musajja tegatulukira mu maso ngabula gaba kumuchi ku mutima kati kwe gali gali kuli gayika nesi nacha chikola mama je baleko ngose lisa nyolero oyagala kawa cha kumukana buzibu chikana sina buzibu nya buliao naye mbere ranga bogira babwene tewali nyo chichuse nyo chendala cha amanyi nze shijja shangola shi chogena na chonga baba wadde akakadde kamu oli musanyufu nze ngazi nze siri musanyufu okutuwa akakadde oba yelesta kirizo okutwala akakadde ke waddembe bebe basaje manyi bulimu abane program tutwala akakadde oba kirizo katwala nze sikiina amushi buzibu naye nze shintu shenyengala chiti chite chimu bwana sasa ndo kupanga nze sigenda kuchiremera nze njia kutambula nkolechi ogende era yiwa basabe nakuze zuyasabe simanyi bili mmeka sikiina amuzibu naye nze nakwe bili nze sigenda zikwala ogenda zima lewa no nze ne kusawa yalo ngenda tambula nkolechi ofulume watala na bangi ngi naye shenjengala kupa machiri chite chimu lasta wadembo obasigala wanone mukaziwe obalagawe yakola chi tuje akala kola chi chole kanawe biche chotegeza chote chito cha chiche chotegeza muto cha yagala kumanya ne rasta rasta tocha mwaga ku mutima tumanye chi mpulira ku mutima ebanga lasta le yamale ninga ya dokuweleza abantu nakate ate yeduka ni mwako kati eduka eliyachi eduka eliyao ne lasta yakantu akole eduka nze naye nze nete tenkanyangazo omukazi nefuna akasente kange nenekolere bichi ebintu ebintu byange ebya byalesta yamanyi kasaba muwadde akakadde naye agende yetete nemanyi omanyi tena ya true definition yomu sawa yonu mchala achuka ata achuka te sawa yonna banange nakagambe sawa yonna omchala achuka wano wabadde ngo tugamba rasta bawo barasto mwagala nyo rasta kati sasa nulacho mwefulira mazima ddala omusajja ngali mu mbeere nwe oli amwefulide oli amwefulide mwagala akole ki sasa na mazima ddala mwenda mwenda mu mwefulira mwagala omusajja ndewa anonya mwasa busirugwe kati gwaloza nyizo kwenkana noyo busirugwe ayina sisa wala kwenkana na busirugwe ayina kubange banga le yamala nga atuleseewo nembo nabonera mu kyalo ne netetenkanya ngo mu kyalo nende pangire byange kusawa zibesera lwaki moteka mbintu byange ebintu byange na kati ngabunga echo tunga eduka lyange na bana bange tamanyi sente zinazije za kulidde ngabwe mwali nga muri ya sente zoli omukazi lwaki no ne rasta lwaki tawachiroza kecho choka mba obusente byanze ndikira nga mitwale ebili esatu jukole eduka jukole eduka gosoli tukamu lile eduka lya mitwale ebili esatu gwazibala abala tuze kati lwaki wano wetwali ne mama wasoka no wegana ndino toyina yo duka muchalo byali byange byali byabwe bwe mba nakole eduka ne nonya sanisa ngine nkole eduka nalikolera family yi nalikolera nze family yi bwali bufunanyizwa bwe ngo musajja kubanna yina abana okumpereza sente zo abana abana bali abasoma balwala kati nze mba netete nkanyangaze ne nkola akaduka akange mukyabisagala kumanya rasta tacha mwagalanga bawo wadembo okukola byayagala yagenda okunde kawafune ekinna mukadde nga amanya yina wakola ki kati huya muwadde nakakadde kalamba tekasaba mulabirya nabirawo naye agende yetetenkanye bamugenze dduka bwe nali ntandika nayitandisa nakakadde ezagenza gwe ebbanga lyonna lyomaze wano nga weesibanga olaga rasita nga bwomwagala naawe obadde ngaobala byanfuna etegeeza kwolabye nti nobikutuse naye nowulira nga tokyalinawo ndiiru nali mbaye mune ndina mwami wange nwanirira bintu bya mwami wange kubanga yangamba wano wa si bwe kyali mu kusooka kati saawa esembayo ajjeyo amaki Ajeye amazima oba mazima oba bitanze simanyi kati watanduko ademo byange atanze tanduko kulabirira iye yamanyiro mulabirira bamulabirira ngai yasubira tuleka one tubera yo mujana kati sawa ya lero atanze netike ogwo mugugu kubudde buli naye mazima da naye kabana bange abakazi lwaki muchuka nyoma ngo bwe mutu Wataba twache kibatwalira nye banga tono nyo kuchuka abakazi lwaki muchuka nyoma ngo atani achusani choga mama basaje temuchuka yenga yachuka mu bange tono natambula nayagira natwera bila kakati sawa zurasta bamugobye wano bamugobye ogwo yagala de kusinze binkwatako yamanyine muchalawo he yamanyine muchalawo bawo bamwani obani yamanyi
ye kati ekyokubiri kati nga nkeera ku makyanga ngenda ne Lasita gwe bawunza wunze ddayiza n'okuba n'eddagala likyamuli mu bwongo ye nkakasa ntya nti lwaki wadde ng'omulwani okakasa otya nga beekyaye nga tolabye bamugoba nkakasa ntya nti beekyaye ku ddagala lyamukola yakyogamba limuweddemu obwongo kati ategeera byayogera olaba nga bitegeereka mu kusooka yangamba birala ku ssaawa ya leero ndaba akyusa statement kati nkole ntya nze ngende muteeka mu bintu byange byembonyebonye nabyo nga mbizimba amanyi ssente ze nazijje zaakola edduuka siina budde bwe sigenda kwetika miguye sigenda kusobola kwetikkula kyekya ne maama kyova atwamuyisa akoleki ajjaabeeriwo alabe mutabani wo omusiwa atalina magezi nze siina gye mmutwala kakati mbuuza kakati maama nga bwe twamuyise n'agaana okujja nga gwe oyagala omuwe mutabani we n'agaana okujja kakati gwe ogenda muleka wano ogenda weka wadde mbogenda ne nnyina teyazze nze ndi mukazi wampasa buwasa nkaza lujja okiwulira ate mukazi olujja yalina okukola ki okubeerawo yandekawo n'ajja kati ayagala ate kati nze kyenjagala okugamba Rasta tubadde twagala nnyo maama waabeerewo naye maama agaanye okuddamu kujja mu zino ensonga n'agamba tagenda kujja era tagenda kubeerawo kituufu era nga tasobola omukazi byayogedde obiwulidde omukazi byayogedde kiki ky'osobola okudda mukazi ono maama w'abaana kiki ky'osobola omugamba maama w'abaana twanditudde ne tuteeseganya babiri kuba kati nze ngenda kuddawo eno bangobaganya bansindisa luti naye ate owange nnyinamu abaana naye ansindise luti nga kikere yandiekubye mu mutima eri wammwe waffe ono tasobola kugaana kudda wammwe ekyo kituufu okitegeera ono asobola okugaana okudda mu njuyi osanga nga yagipangisa naye bw'oba ng'oli wammwe maama gy'ali mu kyalo ono tasobola kugaana ono tasobola kumugaana kudda waabwe mu kyalo tasobola kugaana kugenda mu kyalo waabwe ogende nnyina gy'ali alina n'omukisa nnyina akyali yakatubali ku nsuma ntibalina bazadde baabwe gw'oyina nnyoka akyaliyo nga odda ku nze ngo neerijjako tomanyi gye mbonyeebonedde ggwe musajja lwaki ebbanga ly'omaze wanogambye luli nasooka n'enfunamu essanyu n'ogamunne omwami wange ebbanga lyamaze osanga kye kino kyakoze ki kyabadde akolerera nga naye mwennyini mugumu mukakapa ngamba nti wano wa wawe waffe era nangamba mukyala kola ki tuula kati ku ssaawa ya leero ali mu kugamba mbu wano siwa akkiriza n'akakadde ke bagenda omuwaka genda mmuyamba ki akkiriza Rasta ku myaka gy'amaze sente zino gwenza okuwa ogenda kumala bbanga ki wano nze mbadde njagala tisa mpeeyo olunaku nga lumu olwaleero zi ennaku nga bbiri enange neeyoleyole siina kyakikolera maama Rasta oyagala abeere wano bbanga ki bwe muwa sente zino olw'okubanga agenda mukyalo nze nno mbadde saagala asule nakusula naye ngenda mmuwaayo olunaku olwo kyansi ya lunaku lumu kubanga transport amuyina sigamba nti alina kye yeetaaga just kuteeka ngoyeze mu nsawo ye n'atambula n'agenda teyeetaaga mmotoka nti agenda tikka bintu bya mu nnyumba kyekimubeezaawo ezo ennaku zonna omuwulidde nga ono omukazi naye amwefuulira mwapanze naye mujjawo okulaba nga mwefuulira Mr. Umaru nze sikyayagala mmanya nsonga za Lasita nze neetikkudde omugugu mmuwadde ssente nasooka ne mmuwa ebyandimuyambye n'abigaana kati nze we mbankoza kye nnina okukola sikyayagala wuliza nsonga zaabwe bagende beetereze mu kyalo kyewaabwe eri waabwe ate oyo mukazi we maama w'abaana oyo yanvuma nganga owulira bulungi nga bwe nabba bbaawe ne beeyagalira wano mu nnyumba yange kati ekibalemesezza kubanga oyo kati ennaku naye gy'alina okugoba bbaawe okwefuulira bbaawe bonna balaba obulamu kubanga ono yali alemedde ewange ng'alemedde ewange bwano sivaawo wano wabba wange efatuwa ekisenge agende ku boys quarter kati keekadde otegere nti gano maka gange ebiwandiiko nabikulaze nga bisoma mannya gange kikyotegeeza keekadde oddeyo mbadde wali oyagala kubeera na mwaniwo sikyeraako muzimuli badde nga bamubeera babiri obaaaa oba mwekubaaaa kwatabbaawo omuyo gobadde oyombera ate mugende mu kyalo mugende mulera abaana muzaale n'abalala mugende muzaale abaana mwongere ne kube muyinasiina gye mmutwala nze kyennina kimmaeetaaga kwongerako mwagala okuwaddembe omusajja alina obusiinakazinga kyenkwetaagaaana wandibadde mubulamu nettaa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 a
Esawa ya lero kutwala bawa bosoti nge. Chaganda temuruwa nge temufiru wenga. Bule chukua kwa mundo bakoza wetuwa mundo bakulose. Na wegendo logo ganga wale nganze mbuwa kwe. Sini wali na kwa sina jendu wala chiku kwa mbuwa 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 mbuwa. Atu wala langa ya sika mbuwa. Obo gendo wangu wa mtu wa fe. Sente ze waina. Obo chukua lero kutwala. Mwaka kakenda demu afu. Uyo kutwale. Afu na msaji wa mkasa mbuwa. Yo demu mpenga zembade mwaka lukosula. Oni wadaba mungu mwenye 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 Bulishimu na achikolela, bulishimu na achikolela. No mwa kakadeka mwa kakadeka mwa kakadeka mwa kakadeka. Sina chende itaza. Atenga sasi tena usasi zi. Mwa kakadeka mwa kakadeka mwa kakadeka. Atenga sasi tena usasi zi. Sawa zi. Mbade na obu sati sasa. Sina chende itaza. Vya nina bimbala. Ati dirwe yise. Sikaze chintu cho. Mwari wega sae bao na kani sile kukutude bimeyo. Dirwe yise. Amne mwakene kwa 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 mwakene. Omanji leja sende zani. Sina jengenda kutwala. Mwakene kwa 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 mutambule mudde mchaloche wa atenti twale worede chiri uwo chizi bawo bwana bakirize naye kuna abela mumbere lili yalinga mukozi nga akolera alabirire enteza ngalabirire ebintu byange awagasikala ebanga lemo mazende bimukoze nkakasa bibatwala maso ngatiwe chiri sichayagala kumanya bela ne chisimanya bitukoze chitukoze echi yakamba tiyanyongera ko echi mutana jana bya kukwara simanyi mu chise bawo mbagwenda lilira mulabirire sina budde kwa mboma badamu lalira Lugeiwa kunguru. Obadola. Obadola. Chimu chonna mzeba jena teba. Ufunanyizwa okachimu obechinyongereko. Wale basinga abada nyongerako. Sandize mu kamera. Nayo lwobusiru bwa bawo. Nega manyira kulisiba akachinyonyinga kabwa kato. Ndefuna mu adama. Sina budde kwa mgabe sigaje chintu cho. Nati wasala wochi nzije ko gwochole mbole bachigwa. Nne kugambye chigwa kwa. Sina genti twala. Bwebanga uno ruya kwa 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 Oli mmale. Oli muto. Gwe mango ya kwamba linye miyaka. Oli muto kwa zeka yezi kwa kunyi zosi. Sato oleke gwe ya liyo mutoka wa mwema kisirani gwe. Kwa wachi manyi nite chitu chochakara. Eze chitu chitu. Nye wakasa kwenye kubuzi. Chitu chitu. Gwe mbane kukulu. Bagani eze tune yangi yashu kakada kumugongo. Mama. Uwebi kula nchino. Uwebi kula nchino. Uwebi kula nchino. Onyo miye miyaka. Nwa wakule kwa guwe miyaka. Mpone bagi yana guwe miyaka. Yo wanika wata sobula. Rashi kwa leka wabe miyaka jene weli ja kubulezo vuto. Buza pao rashi ya mbele na jana anonyaze. Nati dogo yusuku wa mloga. Omloga wa mkujibu. Nawe gendo omloga kwa chakwa. Kwa chukuli na kukua. Hali kete kondi mwiji ya mkari gendo omloga. Kati ya mwana kwa nina gendo kwa ndina. Sina yu kuda muku sebiche. Kati mwana kwa nina kwa nina kwa nina kwa nina kwa nina kwa Oja kuzunga hata kabono okowa. Gwo zunga. Tonna hapa. Obadde manyi biwe ekutuse. Chaya. Mwenda kujja Kampala. Ambize nakola. Mwenda mutakola. Echo obomanya tinze nakola. Obadde obadde obadde. Simanya balola sita. Gwo bonya bonya naze sina kubaka. Obadde manyi kuzunza. Njaga kubuza nyawo. Rasto cha mwaga. Ani. Ugwe. Nga mutu wala. Sita tawabana bo. Tayi kuchitegeza ntatawabana wabana tawabana. Chokoma mkazi nina ali musimu na ina abana ina shita wa abana abo alina ya sura na yukulise gede. Na hii katika mbuze gwe katika lavu jowa dena ye ya rasta. Ebuli dewa mbati kwenye. Lave yawe miyake satu jemaze nga siri na ye. Mwanongo wa dena ye. Miyake satu nga siri na ye. Chokoma mbate siri uombo lavu. Lavu bajidia. Habo ya isu wanajile tenu. Na sika langa kukaba njizako ni mucha longa tu sindikila. Habata tu sindikila lavu jetu mbatulia. Mbuli do kusiri wala kusiri wazi katichie chisera. Otegele. Sina buddewo ya debyo kula nina bichi. Kati nkolechi onko bata nye nilu bambu. Kati nkolechi onko bata nye nilu bambu. Kati nkolechi onko bata usindikiru wa musendo wa wawo. Musata kukole duka wa bando usindikiru. Njaka wakumuza mama. Buchanga utanduko kuhela muonjo eno. Wabandete wegata nerasta. Wabandete wegata. Nza sina buddewo. Mbuzo mtu kwa bandete ina buddewo. Kwa bandete wegata nae. Atani ya bandete wegata nae.
Zesibe la kona Rasta. Zebade sulabi angena ya sulabi eno liya sulabi. Wawade bazukache nebe meeting nga mbamani. Rasta. Nze chukuru mbade neba. Chamuka mbade nga mtu ferantino mwene Rasta mwina. Abibagande ya. Mwene mese. Uyo mchala wange. Ancha yogera bulichimu abibagande. Mchala mbade mkwene mese. Mchala wange mese tubade tujikuba. Nani. Mbade mkwene mese. Atu mbade nani. Na chidi chibawaya. Sina na wakutewa chidi. Nani. Nani nage. Mbade mkwene botu kasawu za tena udonde fungi. Wegele nje bintu wabitawo. Ebiku itida. Yogera bintu wabiku isawo kumiaka joina. Mbade mbea na awo. Gamba mbade mbea na chidi chibawaya chu. Sina ze budde wa mwe. Ze mbade wa mbade. Mbade kapu wa mese kwezi wakana. Mbade neba kana vana bangi. Ya mani ya jaoleze vye mese zeze sivi mani. Omukisa buka ite mawake na chi. Omukisa buka ite mwe. Omukwa asta. Muno kwa mbasa gangi. Katibola wakyo tufera ntulu wa dengo kubi mese. Mese ya kubi boli mchala wangi. Ogwa awo. Mese oyino jikuwa. Abachala winaba meka. Oina baba kasiba kati omweganya olokuwa nibe. Ah bachala mnanga leka. Wacho omweganya. Abade nono. Tulio wacho yomba mukamera nga yasane mulaba. Ngowoza anti banango mwami wange banziba ko mwami wange. Wacho omweganya sawa zino. Wango omukisa bazo faita mungalo. Ze mwami wana mukudiza na mukulagede. Tuchongo mudizani. Wagana mutu nga tochimanyi tu wange. Mwami mwega tiana makana. Bela na ye, bela na yo mulio mukuke. Chovora mujja bona bona nye bisibane. Mwe katira mutye mu nyumbe yangi. Mu nyumba mbade mwe. Mutye na kuwadde chikumi. Mwanza tocha yagala rasta. Lwache chokwenga ta chokulumye nyi. Wumali. Lwache chokulumye nyi okujja. Minsa umalo chiyowoze eko. Omukwano chintu chanja wu. Last era nja kusigalanga mulowoza anko nga mufiri atwe bwetu yagala mukwano. Neso ko chebuze ko ndi mu kisenge chino. Bali mchino, bali mkwega, tamumaka gange mnyumbe yangu. Wato wa denga tozuku kanogenda kulujo ulilizo wa machikola. Engeli jemba denja kala bamfide. Nga sinza chikola. Ni hati masukulumia mkunjoga. Kakini wa sasa nuluwa chibu wa uli lantino ba chikola chikuluma. Mkugange. Chokaza kwa wate tochino wata kongo mtuwe mkuluna. Omutuwe mwega tene mbeda mkwano. Ngabu waga iti mbeda wapatana. Feeling zirizija. Yeso ngato wa wakaza vya nubuja. Alooza mwe mtu ya vadeba kula. Nasa ni chitufo mkwana agumanyi. Sijia muwa elize mtu ya mkwana abimanyi. Nyesu ungezo mchisenga abadazi tuwala bulonji wadeba. Ataka watu gama tino piga tuende. Piga tuende. Na yu bijanga mumaze mtu use kunsongezo. Mpina uluguma. Kastapu tani kwa chia wagana. Na wata kwa kulimba. Wacha makazi mtu limba. Umaru. Mtu limba. Kwa wani mtu ya inabu nafuwe. Ayinzo kumanga manyeso ngezo kuhita. Abakazi. Ayenga ina munu wabuna fubu wabulala. Mama. Mchimanyi tina abakazi mtu wairiza nyo. Naboya ukana na msaja notanika. Chisaja tachimalako. Chisaja chola metu. Oluwa busungu. Zena sika unabi ya yoke na kuyanjo kita kuyari bitufu. Kwa hivyo ya mesawa sinalimu kwetonda. Ano nyenge janzizo. Kwa hivyo ya kula bantino obusungu. Obusungu kubogeze bitu. Obusungu kwa yoke kwe wogeza kevi ntunga atete mbitegeza. Lwajite muso kanga kufuga busungu. Nungatamuna wa kujama kani wazi. Ancho wana nyiti wono kuse so busungu. Omuntu ojamu wana yeja wa tambla. Rasta mawanga manyomu kwa ano. Elisi gatenga kwa gante wili mutu ino unafugwe. Lwajite mpano bitinga. No gama ntino kamaka unafugwe webuno. Ama nyo mkwa ano chenja gala, nenge lije li tino msaja tayagala kola, wata wande taina, nsongole tusa walo kwezi mbaba gili wetu ti. No palo biti kwa unafugwe no making a perfect. Mesa umaru, nandi wade echo mkwa ano, wada agumanyi. Ngabu umanyi wetu wafuna echizibu cha loko down. Business zizo naza zidi down, tatucha inamu wada akantu nakamu. Oba weta agu mtu wakwata kumukona kujimusa. Obu unafugwa lasto obu tayagala kula. Okubanga sude business zange zondo zimala wu. Chechinde tidi lasto muku wanvide kudala. Atino okulaga nti yajja kubba bintu byange. Chitegeza nzi wadena mwaka langangwa denga matewanga nyimukwano. Yanda ganga mukwano nganga tabuongo. Kulewa nganzi jako biyansanga na biyo. Na yesi inga wade musajanga na yaya galo kula. Nga inacha katesa wazino. Business tunaza kwao amabala bagagale bintu bila abili waka eduka alisudde nange yatambula ngo ugende bwe tibachanzikiriza kakati ya unga neta gamu nango mtu ankwata kumkola kati za jaka labuza singalo asta akira kumacha ne yetonda na gamba ntino ibyo byo nabyo nawadde abikola na yali redo okuchuka ochaso olumu wa chance ndala si chamu wa chance ndala olokuba kati omutima nago omuntu omulala si kyasobola
Siza sisobola kuzanyisa mutima gwange. Mwemba nasobola kwa to mutima nengu omuntu omulala. Alasto obulamu yabo. Kabana teka trusta aliya otaina gamba onona mugamba muko amukuteredde. Ateka trusta uyo katetaina gamba ali free. Kati awu. Oje sika otwale woyagala olunda ekintu kyo. Sisobola. Lasta agende yeye. Bwabanga mukama yamuwa mukisa manyike fenna katonda. Alina omukisa gwe yatuwa. Bwabanga yamuwa mukisa gwa kufumbirwa. Agenda anonya wala wafumbiro. Wane wango ufumbo uwede. Mama. Agenda anonya kawala. Nyabu. Mwajisa. Rasta kwa yali hapa mchari. Ebintu bebi chari yobi yali kayo. Ebintu bebi yazo. Ebintu mutobele ni unenda katanda kono. Wane ebintu. Ebintu bebi mnyumba. Agenda alo zavidi kwa nyine. Gwa wachogamba rasta kwa yavaa ugo no ya ulake vivyo no udo kani kwa nati nakugamba mkusoka rasta kwa yavaa ugo natusigala ugo na ndede na natukuma nitusikuwa nitudewa yuwa mama ze kwa nalitu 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 simanyi ze ne wanyi nanduwa uo kugenda ilai chantua tayo luli kuja kukunga amati yo nakutu kwa laji tujeno katinangi nenja kala mama akolechi. Ajala yemu ne mutabalu we bagenda mukola ji. Oba muzayo mukyalo oba mutwala oba mutete nkanyiza ngo muzadde buwadembe. Okiwulya naye sima nyinjo bidiwa bi atubya lasa teka bidiye yo wanyina. Nzendi nakugambye ndinga bonkala ji. Bonda bi. Byennina byange nachi na bana bange. Takuliko bintu bya lasa. Akati nali twale bintu bya lasa. Nali ngena kwambala mpaleze. Akakadde kano teka kuluma kuwanga rasta agenda kalya agenda kalya ye. Echo si chikulu. Kati nasa nga wiranga wa mtu mbunda, yeta agabu ya andesa wazi. Sengala wa wado ino, wado sora mtu elake mituwa lungaku. Niye teteka, ye. Ewa nanga wakazi. Biba na uo. Wakazi mbunda. Kuma katembele jarimu ya kusondela. Wakazi mbunda. Wakazi mbunda. Asomoro mbunda mbewe, uba uwa. Asomoro mbunda. Atama kia mwenjia. Wakazi mbunda. Wakazi mchuka. Hai tuchuka nani. Tuchuka nani. Zesishu, sinina chuka ako. Ebanga ni namala nga mula vidila abana. Ya mpele zaaji. Na ye mwenjini mwenjini. Mwabande wanongolo ogundi ngo wana rasta. Ngani ya wanani. Anti kumanga tata wabana. Sisobula chenja kukwela zala abana. Katisa anu chumutu yeko kukwela tata wabana. Anda zala abana. Katindu kankubuli ya chintu kuzala abana. Chau funyo. Olewe oye chechikazi. Esa wazina weba ukana. Kakani watiange banga ni mmaze. Esa wazina weba ukana. Nechino shimalai. Teba bubabe nanga wabu kani devya dala. Bwana toka kaso baba ukanye. Nse sika kasa. Ngali bafuri bali. Asagala kumpo ganda nawe, sagala kumpo. Ngali bafuri. Chuli, ndina mubaddo mtu akunuma nakugambide. Ochuli. Leka ti baba ukanye. Ngaba becha wa besha. Kati mugende mu leka ti mina ala nawo bamwina mali badaga na manya. Olo musaje bamuzalira. Oyo baba muzalira abana gwe bwa. Kati ngabasa ngabaka nange ndi mukazi nazala mulasto abana. Oli bade manya. Kati mutwale mugende muzala abana abalanga mutwala waga mutwala muzalire dasta yebwa bagizalira sina teneta zala sina ndabiro mwana niyo musajja kwetaza ebango kwabyo rado mulabi twala bawo kubanda banati anokufa mutwale kubijja okakasa choga choga bora atrasa fanya nena tero kufa anatera ndoba ngeya kufana na mfanje kungu anatera okufa za sina butwa mutwale kupi nebijja kubanda sende mwizo utaba kachukia chiki choli nacho chiru bando. Mama. Bela na chintu cho bela na chintu cho kirabidide. Chanye kwa salo kirabidide. Ebanga lyo mazengo liko na nera sta muko bemeso wakyango yagala kwa kana ingo lero buto. Nani za sema ba kukuma kwa mese na rasta. Eche cho lubuto singania fo. Ate munange zengwe mu leza kwa fro lubuto ro. Era mu kazi gwo limu yaye muzimu. Ubere ya ruwe ya. Omusajja abadde azinga kutera musenge za lana weri. Esa wazi na mwega. Che chukuluma. Esa wazi na mulese ko zinga mwega. Kwa wazi kuluma racho mwonge. Ya mufundi ni ke. Ya mufundi ni ke. Ya mufundi ni ke.
chalo. Nga mutwala wa. Utandika mwete tenkani. Nga mutwala wa. Nga mamari mwuziwa tuwa mwegana. Agwe kwa sabo. Mwanga mchalo chie kampane. Mwema na ye. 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 Mwema na Obote unatuse mwuzi kati omwega. Nakukambe sina kutu. Unobarizo usesu wa gugugu. Unobuja wa zumba. Mwuzi ya mwade na kakando. Ino kwa nalewa mwade vestimanyi. Mbwe. Mwuzi kuna mwecha. Kamba mwecha wako kumindi jofu wako ule kwa mwuzi. Nawe gendo jifuwe. Sidani mwe. Bagambi ya mwuzi wajibi ya balonde mwuzi jifuwa. Nawe gendo jifuwe mfana ni. Zata mwuzi ya mwuzi ya bitubi ya chisibu. Katino nange kansemba kukulila. Oizo kuna wengi kwa kuchalinga chibuyaya. Yenga sina jeli. Yenga inama geza agafu na nebao na mwende sawa. Sina jeli sawa zino. Mwende sawa nebao. Mwende sawa kujude. Mwende sawa kujude. Mwende sawa kujude. Mwende sawa kujude. Katikulinga chibuyaya. Katikulinga chibuyaya. Katikulinga mwakuntila. Okuntidewa na mbaka gangi. Dilwe yise kuyise mungalo. Katikulinga kuzagyotia. Choba manye tize lakini. Arati wa mchalewa na mwari bawa lalika. Bawa ya tinte kampala ya ngeze mbitu ya mwani wani. Ato choba kwa mwelo. Sasa wa mwenda kusara wantani kwa mwela ya kuwa magezi. Katiko mwende ya kakando mwanda magezi. Kajamu wete tenkanyo. Jamu sa kajana wala. Kenda mwete tenkanyo nebao. O jamu sa kajana wala. Mutandike mwende ya kusara wantani kwa mwela. Katika mwuzi. Kwa mwela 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 mpangi sa. Hello jambaro mwuzi. Kwa le chitu choza. Sikira kuwa. What's the name of the child? Ojukira mama wa yajja na gamba nchanze kumala wulimba obwa mukamwa na nimutabanyiwe nti bazzo kulimba bazzo okubba ebintu ebyange era na gamba ati dastabadde atwala ebintu byange nga bijje wange nga bitwalira omukazi nga omukazi alina nedduka mchalo kati omukazi oyo mukujja nga nomusajja alemedde konti ebiwandiiko byange abiyina namanya nti dirwe kutuse bafunye amaka gange agobwerere kati sawo omukazi ekimuyombya abantu b'omukyalo bakimanyi nti yajja Kampala musajja we yazimba amaka kati ategedde tebalina kye balina yeebuuza atandikiddewo okudda mu kyalo abantu b'okukyalo bagenda mulaba bati abamanyi nti omukazi baamuzimbira e Kampala amaka kati ekyo kimuyomba tewali kirala obwavu bwagenda okuddamu abadde amanyidde okunywa sukaali owa buli lunaku emmere ensiike ndudde walidde ddala ebbanga ekyagaza nawe rasi obadde ng'ofera mufe Ato kumufera kutia. Kakati kwa bango bado ludo kugundo kumera mchalo. Ukatungu ngambo otea ntino wajano notuka mbato mchalo. Kase mkambi enzi nakole evi yangi. Nga siri ya rasta nakole evi yangi. Mbwole alipo na wali yamba kwa rasta. Nga mbuga mbanga. Nasa yali ya aliwa mkazi wa mbanga. Mbanga. Nesuye kawona agenda. Nangene nei yangu. Nakole evi yangi. Mkazi kwa chumayi muna wali muyayi. Ato ndi muyayi mkudani. Wawuli ni yaku menduru. Abo bagenda bagenda wawulira yonga twali yo kazi yanzibye bo wali wano wachiwulira yo muntandi kwanga watulaganga nyombo oli wamune rasta era obudde mukyalo era rasta ojukira banange omukazi ono mujukira maga na na goni amaziga ge yakabira ne wano ngo mwana webo yafa omukazi oli na atamunyamba ojukira mazima dalaka ekyo sako okireke nze nakunyonyode ne nkugamba rasta
tata wabana bangi. Mochiwulira. Sisobula kera kumacha ne muleka bulesingani. Kuba nange bisera byamala nga simula banga mweta agango muchi. Ngo mukazi. Ngo muchala ne tata wabana naba. No wabana baba mweta. No mufuna. Ne mufuna. Emese nevuga. Tali mese yavuga. Ebyo gwa bimaina. Kwa leo mweta wali otosola kunga bamo mtu kwa walio missing emyaka 3. Mwatu galizera ne mushi. Ah, so kuba yanga tutu sene walabe embera je twatu kiramu. Twatu kiramu bujogo liga no chino chino. Kati ngalanga sina afuna ho chitufu chi. Na yana sini mwasu mwasu langa mu kisenge che chimu. Kati chobo cho sura mu kisenge chilekeze gabe na sulanga na abana bangi. Wachiwuli. Omuntu bayela wali obulino mla na yale wano obulirine we bakana abano line ye bakeliye. Kati chitegeza ndu musi. Emyaka 3 je mwamalanga de mwe mwelaba. Emyaka 3 chitomala bia bichinze nkugande chisinzire embera je otukiddemu. Embere yiwo. Nange nali mtu mkuu na ile obwongo. Okiwuli, ngandabe mbera era sinu njo nawo za kino nawo za kino na nange siba kitufu na olokuva nti omwami yali ankakasa. Nange champo obuki obugumu. Kakati kulo kito guma ne mwami ono gamba, ono emwami wa gwenja gala bobanga bintu biganye oba kino mbera yaliwo katugira wakati katudanga kwezibe. Kusanye mabega. Okiwuli, emyaka 3 lesa ya mala ngande sewo mujalo. Nembo nabona buli kimu wakimanya. Senga yaliwo ne tutandiko mpola mpola. Sembo sanga tuina mutukoze. Ati musera tekina gwa kisera mutanga. Kati gina emyaka 3, eh? Aina zi injale zi sawa zino ze bamukubyeze ze zimbadde suko lachi. Babu kwa kwa injale. Rasta, rasta ina omukazi omukazi abada mukulusanya. Kati tena nyenzira mwa bya bizibu. Mago kwa tena na bina kwa intuse. Ate zina moyo vurugu. Zino round ya. Ne mukazi we. Rasta. Zine round ya 5 zino zoba dengo kwa bafunera mu injale. Ngo muli omusaka. Abase mwa funa apeta iti, eh? Kati sisiwa na kwamba nacho nseka kukubuli ile chini sibela nga kona lasta mukwano kachanga mbera mu nyumba kumanga zino kumutya mbuta nabi gamba byayogera kwegamba wuhurira nga afunye injara hapo muruziza petai atako fumitirizezo simanyi rutu mukaga simanyi ndo meka simanyi bichi eh dadalo musajjo omukuru oyo no mukyalo oli omukadde gobulamu obujja wawo ku bantu ababili ya ofuna otya feeling ngaze kubanga lina malamu kyalo manyo mwami wanga akola ngo osoko wulirize ezo sitole simanyi lutu mmeka simanyi bichi bichi simanyi nekola nti oli yali yakula buguzi oba yawaso babitya zikukula kuwasa awaso na leto na awaso manyi yali yali yakaleta bameka soka letera yebwe nesige sawe nti mulamu oyo eh nze ngangwa mwache chuke sawa zina oroza silaba kati kusawa yale aloze kasimba yale kwale wanzo na zina munga mbela na wengati mzepele wabu wabu wade manyo manyinto wala sita ya luwa eh kwa sawa kuna na mkeleza ngana ino wabu dewe ngana ino wabu dewa mbele na chintu che wapata sawa kuwa na chintu che yeye hagende la muwase lasta ya lasta ya wabu dewe oba lasta ya wabu gase nye kati kwa shoka wali mula mkwe kumbanga yema zengo washo wali mula mkwe kwe mamu lwaki wakubisa rasta route 6 notuko mufunyisa injale naye yali ayagala gwe mubuze nachi mukwesa nga tachiagala ali ye ali ku mission yali ku mulimu talina chi era bwobera ku mission yali yali ku mulimu ogwa mulenda bwobera ku mission otukiza mukama wuchi ayagala andika ti gwe tala mbu yatukiza chayo cho yagala ati gwe musasude mukakadde kamu naye nga musaji yakutu kadde migongo onalaba onalaba tuso okulaba injale za rasta osanga batu kana mu kisenge nga rasta takola yali a function ina sibera nkona rasta nzina kugambe sibera nkona rasta kati kwa abanyo tyamba ali na injale inze kugambe injale je na jenda bila ko drama tine kumaso erwa ko bigambe bya yogera nga wanu batu kulaga bula zilembera yenyindi no no la ndaru musaji nga ina injale tachaso zekanza mu kando melebe bikasasiro eh naga pamene kambelewo ngamanyi muneyo mwali wange yakula amaka aina makaba abanwani lila bintu bya banga bange manyi byachi bya banga bange kusawa yalilo ngato nyimiza mate CBB mbagana muwaka kadde akadde kagulu obulamu eh kati zena ne chacha cha mungena ne rasta lokwa bakwadda kadde tuka yongo mu bizibu nga yarwala daze zira kumpeke sisobola zimira kabuzuzi sinjasi njere ya rasta njere ya rasta ringa ya hanza ditoona sagati orije tasobola kutula bana ololoza ati mulamu oyo oyo mulamu oyo rute tano za mukutule tasobola kuba mulamu chobona yoza yoza ngasiba nyimbo muchisenga sibanyi wano kukapeti kumbali kuinja mama gwe myaka jo umukazo oyo mukuru na akandozo nabo mwana abantu amutira future ndoza nawo kiraba kyo wakolo mwana abantu nabe yizitiro mutabe mbaza inongedde gwo chakolo chaga sentezo naika tinaba makaga rasta gayo noneko mukaza amugobaganya uye uyo mukaza mukaza gamba ina injare rasta yeye yeye tira future ye
When you take a business, you are planning the future. You say you must have a better watch. Nay, you are young, Gabu, you never casue, Gaba suit away your dog. Nanny, I never was anti-bad Japoons about Jim Yang. The spirit of the city. Katibome ba siru baba bidi bo baga to siru mami no muchia bawa ya musiru zitanga bawa ya musiru za sibanga kwa musiru zitanga kwa kuza tu wewe oye ya siri wala yona mwe ya mali zitanga tu kwa kala sima ni sana sima ni bela ba baba ni bau kulichimunga ya kwa kwa sisi ya zikotanga ya mpemba ni dia kama jo gande na yona fia si zitanga fisha yoyo mwana kubanga na hapo ndio wao hizo banga wali na wote na future wewe wanwa mtu onorasta mfocho ebanga liandi badama alozo kola yaloza nga route zo yagalita omutoso mala kuba route 5 nenja 5 ne route no mwa mwa manya gakula ngo inama nyaka ngenda belango lyo mugaga waliyo ngaga gobabuza anti lwache tundu ye becha mabitono nagamba sijja gatta bintu bibi rwasa gamba rwasa sijja gatta kola sendi nakola bitundu byachama bwe nakola bitundu byachama ato mwava akolechi nzo mukazi ka musemu sente okala katasibwe mugaso kakati ono Bwemba na musanga musente newe nandi mugambi rutu abili ayi nozikola kubanga za chinali chinsanyusa ati kati mubanga walingo mugamba bwemba na kola sente nino funa sanyu nonali enjagala chobo manya sebo ati kati obude yandi bumazidde wanga akola nga gogoma mugamba ne yandi badaiya ngate ngate banga yali malanga ku choya no mugamba gote wegatta tokola ati munange za sina manyiga sadia Nasina manyiga sajja budde ndamumbumalira mukola yesonga lwaki mbera mukola kakati sina manyiga chisajjanze eje emi muyani chikozenga chiro ateka kwe wuno wagamba ako wagamba otya buli waya galide nze gwa mimo gwamba buli waya galide ne oba akola chi biveko byesonyiwe jangu ko baba kunduka na akoma nga ajuga vayo jangu singa ya business nga ali mu business eja mu pisanga bweki ola uchanga ali mu business zange ate wagamba tate business zigudde oli agambi bo wakakwata ku chindu ekyo wakachikwatako jangu wano nze mpulira njya kanjo ya mpulira nyo yanga kibumba duka no bisula webyo oloyo yagenze customer no sokoda ku mirimu je jayagala kati obo genda kola chi kitegeera Yeye mbona kuboroza rasta yandi ezimbye di yandi zadde chito cha magazi mbona ndio na mugamba ngamba ndio musanga na chiche chagwa che na musanga nacho nze kuba ndine na ine bala lockdown ine jigala na ine duka ne libwa ye mubuze ndio omukazi ono yakusanga na chi e chagwa chiche yali aina mubula mu tenya wadde ngoko Joga mati ine bika maji ani kati ne nyono one banga ya mala na ya mukula akulanya mama lwache banga ya mala ne rasta taina wadde nkoko kwani kubwe zo kumane rasta mochalo rasta yali alima ngira kungule emmere ye na atunda na afu ngeze oli okumuja mochalo ya muze mabega uno ye ya muze mabega wali shukola obuli mulimu bwafo butubeza ho ngaba chi kuba twali twakasiga ntu wangadde myaka mingi nyo nyo myaka ameka twali tuchali bachi bana bato bato ngira tusubira okola twandi weleza jine emyaka osanga na okwe yongera rwe twina chi mwali babenga mwali mamwa kumwa nga mwaweleza mikuku kwa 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 jita mitono kumbi jikenda mwena kwa jenia kwa jita mitini nga mwena tomulala ku Olivu wa mubu oti nga toli mukazi. Kati nze buza njagala nawo otubuli na mazima. Muchaleyo tukafuna yoko kagai. Nze sina gai kwa nafuna nze kugambi lasta kwa ya genda. Emeke sato wali ya honga. Lasta kwa ya genda. Ebanga le tuwa mala one batu goba mnyumba nenzi le wanaza. Le wanaza lo sobo lo kube la wana abasa. Wakaza ungewa wakala wakacholo kwa ya kanyi nze kutawa yuna. Osobo lo asaka la kumpo gani ya. Zende muku nyonyola si kwa mchalo te mwete agaloji mubi suvi suvi ya yumu vitope Mwamo olaba Nembele wakati ya mwete agaloji Te mwete agaloji wangu na kuminya boda boda wachi Jasi ya musangeno manju wa nyumba angabe baka mbisa gazi Kati kwa wala kazi amato wakati mungalo Ngomare miyaka si kwa mchalo kwa mchalo kwa chukuta Zosina kana chukuluma kumengwa huyo genda mwuri ya kumachalo angulo mutundu Sina jengenda mutu wala sina jengwagaza Zende kusawele kwa tomu wadoro na kurumuza sazi nungenda Chambulo. Oyina namza damu kunda ko bulambo bo. Echikulu. Bawe ndiza. Naye atoyoge na kuba mulala ko sawa yo. Na. Kamera ne sio ne. Ali bade mamu angela ko na weza no kubiri. Sina chenze. Ala kagenda kunda. Mugenye chalo. Wamola banze kusente ze babade last. Sagala ko yade nusu chite. Kacha chigenda kutambuza okuza okuba. Ah, nze nawe na kugameza siri wa kusabida. Utegeze ko bade wanongo ba rasta magazi. Bado bado ragane ngoma ne malimu ya lindi. Ona bade nasene zamule kila munyumba tikameza. Mbade siria.
abadde bakulekera akameza eduka eduka yangele mwasi wateri yali musenge eduka yaweze eduka sima ite binkwata eduka yali mumaje yali mubintu ebintu ebyali wajanga nosuwa ngala eduka yangele mwasi wateri yali musenge abo wale tekera kwa mtu muduka kola yali tanga mama mwenyinyi ayogira nti wajanga ebyala mawo kwa nyinga wewe kwanza ile bya mama wote mwali tanga muduka yali yangele ngandira yo budde bwo nzenda kola zange temwali mubibyo kati omusajjo bazo mumba Ngane bani. Muzi ya mweka semuzi. Namba musajia kwa mweka. Oba niye ya kubba. Nzesipa atakopo kusana kwa musajia sina bie. Tiyama nanzi vanga kubba. Tiyama nanzi vanga kubba. Ati mwenda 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 mwenda. Katikendo ya polisi nsibe. Ati tuwa kubba na kubba. Kaya kubuzo yesa mamutata wabana. Tata wabana. Kati kubba. Atana tata wabana ambu ali mbuzi wa. Kuki ya mbuzi wa ali mbuzi wa. Kwa muyambe. Esaba sino kati omusunde mbuzi wa. Kati ya mwenda mbuzi Ochiwulira kuba kati muntu mukuru kati ategera wabanga sidogo lyeri muliko ategera byakola ochiwulira baba bali mukombo za yefule mba muwadde akakadde simanya bichi bichi atatu kendera de mwansula weranzide mwe yembera ayego weteke mungato zange senga kwa wudiza kubigamba lesa bya yogera mukusoka ebyo kala ka wana mukazi bizimaye bikoze bite nzenga nzira mungande bakanoyo bainafa bakazi tubere mu kumageza agategera zinali ndwanira bintu byabana bange Mbanyili abana bangi kachitina zula Chito keza taina magezi Tunakola mtaka kutu sadi Miake meka jino jeni nina nilesa jaina Gosuwe tukena kwa yongena kwa miake meka abana bakula Hebyo kula vini jibasoma Katingwanda kwa chito keza nomla jamu wasa Elamu tuwale Zengandi kuolu Jagala kubu uzango tunude mu kamera Gwolo za rasto mchai Tocha mwaga Asina che mwetaza lasta Lesa sina che mwetaza Sina nechi Bwaba ina byaina tampata nnyongerako. Tanyongerako. Bwaba kirizo okubeya n'abaana nze nembala bilira njabala bilira. Nenga kitufu wali urasta wali ina love ye. Oboga denda otetinga bi. Najirina mukoko. Lwacho bino lwacho bozude ne bintu sibya rasta. Lwacho muchaye nyomangu mazima wali na love ye rasta. Aanze okubuli enzizayo kakatambye mabega. Nenzijukira ebbanga le yandekawe emyaka embeka.
Miaka esatu. Hey. Katikumbi tugenda mu miaka ena. Nasobola okubeera wo. Tamanyi buzibu bwe nakola ki? Bwe nayitamu. Kati kye kiseera. Buli omu akola ebibye. Mama, nga maliriza. Rasta. Sente zo ngenda zikuwa. Akakadde oko kamu ngenda kakuwa. Mama, nga maliriza. Bigambo kibye. Simanyi. Bwe nava wano simanyi bamujja kwogera ne Rasta. Simanyi bamujja kwa mwogereziganya mwona ono ono ya kyaluwoza no musobola kuba nga gwokya yagala Rasta. Nga mumuzannya ku kazannyo omuzannyo. Bigambo kibye wandyagadde okutunula. Mu mutima gwo ogwa okwanjuluza no bigamba Rasta. Rasta ebigambo bye nnyinza omuwa. Ngo ng'omuntu gw'oli ayagaddeko. Because bagamba oluusi omukoka akulukutira we yali akulukutidde. Era n'entamu gye wali ofumidde muto giyita kitamutamu. Ngenda mwebaza amasala ge tumaze nayo. Ke tumaze nga tuli mu mukwano. Ekijja kimwebaliza. Ojja na mumisinga. Ekirala. Siyinza nja bira obusiku mimi nsinga nja mulowooza nkera ng'omuntu gwe mwabeera naye. Kuba kati yasa siku ensoso okwegatta naye. Leka naawe. Kati bwe kyagala okugamba nti abakazi bobogobabala. Hanze sina. Teka kulimba gwanga na. Hanze si sake kati wembera mukira. Wembera mu kamera ne nimbe nsinti Rasta gwe soso kwegatta naye. Kwagamba Rasta yomu kuba ku 25. Kuba nega seko. Nawe kimanyi bunawe kaze ku kati kila liko kuwasa abana baba no baleka. Ate ago sima. Ate oche nyumiriza munyo. Ago sima ulire. Kubanga sinza aso sate sinza asembye. Kati njamu ebaza kasira kama zenga. Naye ka kubulire. Njagala lino libeere essomo nti ojja kufuna omwana w'abandi omwagale nga bw'obadde okoze Rasta kikufuukira ekizibu gw'oyinza kuba nga saa zino okyenyumirizaamu sike si yasoose si yakola ki naye gwe nawe ng'omuzadde tunula wansi otunuulira abaana b'abandi bano b'okola bw'oti gwe muli oba owulira otya mbannegase ku wange nze mmuzaala benzaala si bamanyi. Gwe singa abadde wuwo. Se anti owange sisobola kwegatta naye si nze muzaala. Mbuzi era ky'ovula bangambye wuwo singa bali mukola bwe bati. Nga gwe gw'okola aba banno. Yali manya naye ali mwana entalo ze nga nange bwe nnwana ezange. Bw'olowooza Mukama Katonda yakuwa ssente bw'olaba ng'oyonoona abaana b'abantu. Mukama Katonda okuwa ezo ssente. Mugambye buli muntu alina ensonga lwaki akola ssente. Nange nnina ensonga lwaki nnakola ssente ne ziŋŋondera. Nange bwe mba nnakola ssente ne ziŋŋondera. Nange nina kuwasa mitima gy'abantu. Nina kola binyumira. Bolo za mwini mkanda kola anga gwe. Si kola bikunyumira. Mkola bisa nisa mutima wangi. Gye kwa sabi nizo kwa kusa. Oba dosa nye kuponi yazo. Kuponi ze wangu na obonye unyemu. Obonye wane mkula kwa mtuko baro ozatu no Rasta mubi. Chofora walulinze na hile yama nima gamba babu nange. Yambo mkazi. Sima nye yera mkazi oyu. Na yama kazi kwa chifanyi na oba dosa na kuponi ze wangu. Obonye wane muko. Ngombone ne santi na mukwata mukwasi oba yaja yesimi. Okumuloga. Omuntu gobone ino uloga ayagadde. Kakati gobo uloga omuntu obo ngagala. Golwacho uloga omuntu gwo manyitiro jatu ke kisera atole ko kira. Okuchia wagana. Olaba okyawa musajje yagatte mpita guwasa. Nawe ne mugwanga lino linabo manyi olina agamba mazee miaka ameka no omukazi. Ne baukana. Atenga bantu bamanyi twamanyi mugwanga baukana nafuna omuntu omala. Omukwano gugwawo. Omukwano sigwe guno gwanye kubuya kuyonse bento no mama wangu no kitange omukwano mwegatta no mukno ko wane bye mwegatta ne mu bigo ba kibye wanja bido ka Rasta. Rasta gwe mwe baza kasala kutumaze naye ebanga yitukolaganye naye era musaba bwali bazemu okufumbirwa abe na amagezi agamanya nti awafumbirwa si wagenda okufira akolenga nga ategekirwa bula mu bomu maso si kusiri wala kusiri wazi nga balya nga wabakazi nga yeye yagala bwe yagazi natolowoza ku future ye Rasta mbere eno jayise musinge tuka negwao nakugamba ngo omuntu gwe yali amanyi ko gwe yali akoledde ko gwe yali gwali oyagadde ko nakugamba yagala omufunire yoko ka capital atandike oyirredo muyamba muko ngembere eno ene wedo aso echo maso nga mazo kutereera nga bwe nagambye lockdown ebintu byonna biri down ngo omuntu gwe yali obedde kuze siri muntu mubi. Kubanga Rasta yasoka kubeeranga mwana wa wakanga mukozi waffe nga yatuweereza yakola buli kimu. Bwe ndiba ntuuse eyo mumaaso ebintu ne bitereera. Nsobola omuyamba kubanga teyali mubi. Teyambeera mubi mirimu aye teyambeera na mubi mu kisenge. Byonna yali mulungi. Kati nsobola okumuyamba. Rasta.
Chichigamba chicho sabolo kuongele chisembayo gachole kazori yomu kazori. Mwaku banti nachisa zeo mwende nechendi nacho. Mwakazi kuchayo gende. Ngana ange. Mfuna mwa wakuda damu. Mburu kunyike elie guwayo. Ngama gami ntisimu chala mwvi. Jebujia waliba akozechi. Waliba yeo mutima. Asobolo kudamu. Akujukire inga. Nchitegeza. Nange mbayo na akalembeleza. Ntinyike elie sobolo kolachi. Okugwao. Okugwao. Ntusigala tomanya tulikuatagana. Sijja kuogera nnyo bubi nnyo gyali kuba kirinda kisazeewo okakasizza nti wofunira ssente zino lwaleero w'osula enkya tosula wekiri si wekiri wekiri bigambo ki by'osobola okugamba ono by'owulira because ono sijja kugamba ngu ebisembayo because mama w'abaana sawa yo nasimanyi oba byebisembayo oba byebidi naye gwe sawa zino kiki ky'osobola okugamba ku bigambo by'owulidde ayogera osiri Lwalero siri kide nempura nenyike mumutima. Kitufu. Na ye, oyo mama w'abaana. Nze nnyina okumuzza mu kifuba kyange. Byonna byonna kituufu asobola okubyogera kuba abakyala okimanyi balina obusungu. Ku kyabalowooza ate naffe abasajja. Naawe okimanyi osobola okubeerako mu mbeera yonna naye nga omukyala yenna. Gy'okumukumaakuma. Okumubudaabudaako asalawo. So kati birinze ne maama w'abaana tujja kukyekwatiramu nga nze naye okay tukola ki mujja kisootinga tujja kisootinga okay yeah program zino munyago bigambo ki byosobola okwoleka okugamba ko bbaawo akasooke kanva ku okasookera bbaawo bigambo ki byosobola munyago gwe saako muzizza azira kugwa bigambo ki byosobola okugamba ono oyo omukyala oyo omukyala kyennyinza omugamba Oyina we yeekalakaasizza we mbadde njagala omuddiramu ne batampa chance. Ng'agamba mbu nno mbu abadde abalambu emyaka esatu ne neewuunya obusiro bw'abantu abali mu kyalo bansonyi abantu ababeera mu kyalo. Mu myaka esatu nga bamanyi amagezi ga bbaawe n'enkola ya bbaawe. Yalowooza nti myaka esatu bbaawe era asobola ozimba amaka gafaanana bwe gati. Muwa akalowoozo nti nnyabo obugagga tebabuukira bubuukire. Obugagga babukola bukozi. Mudde mu kyalo ne bbaawe. Mwezimbe, mukole, mutuke eno gye tuli. Ate oluusi muyinza obutatuukayo. Si buli muntu nti alina omukisa gw'okugaggawala ssebo. Naye maama ng'okuddaala nnyo. Si kudaala, ekizibu abaavu. Amazima mugafuula. Mutulangira nnyo. Nedda ssebo. Okkiriza ky'oli. Nange bwe nabeera omwavu nakkiriza kyendi. Naye obugagga tebava eri buvi n'obuuka n'obugwambu bwe bw'oti. Obugagga bakola bukole. Kakati nanga ategere nti nakola. Naye mazima ddala. Nateekamu amaanyi. Singa osula mu nyumba ng'erina ne tayiro zina si ya simiti bweti. Olowooza singa tulinnya ku bantu ng'ennyumba terimu ne zino red carpet because zino ffe tuziraba ku mikolo nali ndudde ono giraba mu nyumba y'abantu nti nayo carpet. Eyo gye njagala. Ffe tulaga ku mikolo no red carpet. Naye singa ennyumba gy'olimu nga ya tayiro zina. Olowooza abantu singa tobafuka. Eyo byonna ng'enda bituukako. Leo lwa singa sasa zino wabituuka ko lwa singa tofuka bantu ku mito. Anti ne kakati mbafa ko kati oyombuze jyasula. Jyabera wafana wati. Mu mfufe di yomu chawo jebe solo yo mu nyumba jebe solo. Nawe yo je wali no lyo ko jene Kampala. Anti kati nkugambye eyembera na jivamu. Sijja kubera kwechu. Kati akitegele ndiyo kutuuka wano nabikola. Kakati agende na yene bawe betandike. Bakole mweje emyaka so jabataka nti bawa badde akola. Ndawa banatuuka jendi. Mama. Yabu, manyoli mwabade saga la koga. Bigambo chibi osobolo gamba. Mbao mkusoka. Mwabula wanandi. Nse sina gambe, sina bigambo benyiza gamba bawa wangi mbawa wangi. Kale bawa wangi. Kwa sinza chedja konti siji. Tata waba na mwina mwaba. Na hezo kusawa ya alevu. Siji haina feeling iti hali. Chogamo mutande. Feeling iti. Ateka ya gambe mwja kudingana. Sicha, ebya byogera bwogezi, ndowozero wide kyasembeza ya kugambi. Agenda embera bwenegena ng'eterera ng'obusungu oli bumukozeeki. Bemwendeko. Bajja kufuna engeri gye besootinga. Nze kyovola nakugambi. Tebanna bakwekyawa. Bano babika kagoye kuki? Ku maaso. Naye nga bo balina ensonga zaabwe. Gye balina ziggusiza. Kati nze engeri gye nakola okutetenkanya kwange ne neetetenkanya ng'omukyala. Saagala kudda munnaku. Jena soo keramu.
because in the fumbi and mwana muto. However, na yali muto, na yate byakola byate bimuteka mu bwongo bwe yakola chi. Bwe yatandika okukola. Kati kusawa ya lero nkola bintu alawa. Mmas. Kuba nina abana. Sinyo na kukwete kawo ngabe sina chi? Bana. Sina bana, nina abana, nina abana bokolerera. Kati oyengeri jaba damanyi dene mbera yo mukolerera. Ati nange sikinda kweyunga kweyo kuba kati ngenda kolerera abantu batya. Basatu. Kuba kati nina abana babatya? Babiri. Chitegeza ngenda kweyongera ko babere basatu. Ndabirire tata. Ndabirire n'abana nange nerabirire sisobola bigamba kibyo sobola gambo lyo muchala bya sobola gambo yo muchala naye mwenyine abe muko ku magezi agakola ki agategera abana babane bagenda yononera obudde nokubatira ficha kuba emyaka jali mba ne ja abantu bakulu kwe wachi kitibwa kwe wachi tibwa tasobola kera ku machano gamba bolo kubona mwavu olo kubata kamukole kino chempula chenkola ki nze okubulira mazima senga te lyali dogo kuba mukusoka bendabi muli chimu achira omwana teyandi oyo omusajja we bwaita bawe teyandi koza chintu echo kubanga lya malanga amukola ki nga amukolerera naye yate bwe yalaba ngato omwana aina muzingira maguruge nasala wako lebe yakola ki biyakola kusawa erebe bimutusizeyo nze sayi nasobi Nenga mukujeje ngo muchi ngo muntu kaito sawa kungama munno batsula yo musule ogenda oge sawa ogenda gena sawa kale zengenda kati ngenda sawa zi program zula mazima wanu kuchana ya fair zula mazima express nduma kakana the unbelievable guy the guy that your mama wanda beta rasta yes sir ka transport ko ka ko muganda wange transport yo kampa deni katono onja kuteza noli omugaga bwanaba nga kuogera mwa kuogera mwa kantu katona nyo kano tekaina we kagenda kuntusa ye mazima na yo kyo jukira kono nakugamba no rasta wandika ya nyenge ngabiri ebintu obina singa wakwata kwa bibi embere lo chafanyi bibi ne others nduma kakaza the unbogebo guy the guy that your mama wanti about wade na mtaso kola Derek nyongero baga baba nanga wana baba mkuba cheyo tugena mu Christmas mwa bateka teko kujia mwere begendeleze nyo mwa sama nyo mwogera nyo mwenyu miyako nyo mne mu group muta andise timu 21 timu 20 timu juda baba linzo kubata ulwa sendeza mwezi mwakola until next time I respect you bye bye.